Omukazi okusinika ebinyo. Ekyalo kiwuniikiridde omukazi Christine Twikirize bw'asudde omwana gw'abadde yakazaala mu kaabuyonjo ng'agamba nti tasobola kukola mwana gw'atamanyiko kitaawe. Bino bibadde ku kyalo Bujumbe ekisangibwa mu ggombolola y'e Gombe mu disitulikiti ey'Ewakiso ng'omwana ono yamusuddemu akawungeezi nga yakava mu ddwaliro ly'amagye Bombo gye yamuzaalidde. Waliwo omutuuze ategeereza nti Twikirize aludde ng'awera nga bw'agenda okutuga omwana oyo ng'amuzadde kuba tamanyi kitaawe. Amaze ebbanga ng'aludde ng'agamba nti omwana gw'ajjazaala omwana mukoleki amutte naye nga simanyi ku kiva. Livingstone Kadungo naye muganzi wa Twikirize gw'abadde abeera naye wabula nga yamufunaalira obuta ategeezezza nti bwe yakomewo waka n'abuuza Twikirize omwana gwe yazadde nga tamulaga naye kwe kutemya kuba obuyinza. Kali nkomawo akawungeezi mugayo omwana gwe wazadde aluwa omukazi nga nti nze ndika nibasi ani wabadde amulabirira nga alina olubuto yandireme mulabirira nga azadde nga alina omwana. Kyokka Twikirize asoose kuwuddisa poliisi bw'agirimbye nga bwe yabadde asudde omwana ono mu kasiko ku kyalo kiteredde wabula bagenze okutuukayo nga taliyo ne bamukambwalira n'oluvannyuma n'ayogera amazima. Ssentebe w'ekitundu kino Ssaalongo David Misango ategeeza nti yatuukiriddwa kaddu n'amutegeeza nga muganzi we bwe yabadde talina mwana gwe yabadde azadde naye kwe kusitukiramu n'amutwala mu maka ge nga bwe balinda ne poliisi okukola ogwayo. Oluvannyuma n'annyonnyola nti omwana yamusudde mu lakiri. Abatuuze bavumiridde ekikolwa kino nga waliwo n'abakaabyemu. Omulanga gw'okubira abakyala kwe kubeera abeerufu boogere amazima eri abaagalwa babeere bafunye nti n'olubuto lwa gundi era nja kuzaala omwana omuwe. Sheriff Sebunya yakusakidde guli lino Crowkedde TV1.